Kale, abujebali, nze wa Emmanuel, mjibuli ogambo gamba chi. Katuiteko kusonga za President Museveni, manina kuzino zona NRM mbate mitu, ya obchiko wayo, simanya seke, neke, mwebitio, bageza okulonda mu primaries ni wila, hivyo kutaka nechibina. Kaguta, munu yao gedeko kusonga za COVID. Nane nyanyo bana Kampala, olo kusule nanga. Mkulu kaguta ya tugami nti, COVID ya solo kuduanyisiwa, singa tubanga, tugoverede, ejo emitendera SOPs, eza distancing, mask nebirala. Naye agamba nti okuva lweyata omugalo guno, abantu basudde nnyo nanga balinga bagamba nti COVID yagenda. Bino nno yabyogedde si musanyufu. Era n'ategeeza nti next week, anytime now, President Museveni ajja kuba addressing eggwanga lino, I think next week, bwatugambye, ajja kuba annyonnyola ku nsonga za COVID. Tulabe ate kuba kitwolekedde. Mu mbeera nga akawuka kali nnya ku speed ekika ekya waggulu, nga mu kusooka twali ku level eya avoid. Kati avoid ni tulemerera ni tugenda kucha manage. Wetuogera tuina warade lukumi, tuakaruwa za lukumi nga mulukaga. Baka wona bali lukumi, mchikumi, mchinana munana. Chitegeza watu nga bitano. Webali, bali kutandalo warade. And secondly, chisingo kwela likiriza kati. Nti tetumanyi wa watufu, burade webuli, okusinzira ku reports za bebe vula mbezitambula. Uli nakaseke bwavuddewe bati. No, baba ganti tunabala data namba 3. Uli ogwasoka bali nga bagamba ata namba 3 nenga bakugamba ati bonaba dem quarantine. Neka ati uli ata namba 3. Bogendo bala bala mwa 13 kubo bavudde mu public mu community. Juzi to bagamba kubuke de bajja omulade ku radio passes eri mu Arua bajja batano bonanga bakola ku radio station katebereza abantu batano muri mu ngasola makage. Ogendo kubaza wakute chaini ya watu ngebe kumyebi. Aha, no gene nakaseke, barundo wa mwenda. Oudi ya mchari ya lebenja ulu, obradi mwebuli, andi mkampala COVID mwari. Ibiya dala. So, kaguta agami, nti bana Kampala, mumukoze mubi nyo. Nti mumu sinza ato kufira kwa kano sasana. Kubanga musu denye nya enanga. Aba ntipa fira yodala kumanya na kufa kubradi mwenu. So, agama, nti bana nangi, I think wangena kuda kurondi tebo wala vichi wazako. Juzi jeno katumba amara minister ebyentambula agamba agenda kuba galita ba tax ekyo mwakimanya. So next week we muulira anything about omugalo temwewunya. Bayinza obutakugala Kampala, bayinza obutakugala gwanga lyonna, naye mugenda kuya lockdown ngeruma district ku district ekyo mukirinde ng'embaga. Bayinza bagamba Kampala tujigade mu kisimika bidi ne kafyu tujiza kusawa etya so byebyo, anytime now walabe mbela nge karubye, toche uunya mganda wange. No gama anti ateka kuta tiyatula lika. So, katubile next week ebyo, na yenga, mbele diwanti, government ni Museveni, si musanyufu namwe, wana Kampala, temufudeyo kukulanyisa COVID.